Ekiwamba abantu kigenda maaso mu ggwanga kize kikusaba vubuka era kumpi mu bitundu byonna abantu bazwagwa mu butego bw'abantu abawamba abantu bavubuka. Ensonga enereese ebibuuzo bingi mu mitima gy'abantu nga n'okusinga batwaliddwako abantu baabwe nga bangi beebuuza nsonga kiddala eviirako abantu bano okuwamba abaana baabwe. Emmotoka gye bagiramu yali ntintinge bulungi nnyo black ne babatuuza muli mulimu amagye munda kati twagala kumanya abantu abo baabatwalawo baganda baffe bakola musango ki lwaki tutulugunyizibwa tutyo mu ggwanga lyaffe lya Uganda. Bamujja mu nnyumba mwe baali bagambye nga mulimu abantu ne bamukwata ne bamufulumya nga bagenda bamukuba kati waliwo abantu ne babuuza mukuba waaki omuntu tebanyiga munyezi ne bamuyingiza mu mmotoka ne bamutwala. Gavumenti ezeevaayo n'ensonga ez'enjawulo okukuzibwawo kw'abantu nga ne ssaabiiti gye tukubye emabega minisita w'ensonga z'omunda Jeno Jodong yavuddeyo n'akkiriza nti ebitongole by'ebyokwerinda biriko omuwendo gw'abantu gwe birina n'asuubiza okukomya ensonga y'okuwamba abantu. It is true many of the incidents I have quoted today were perpetrated by these vehicles. We've taken interest, we have arrested some of them, some of the individuals in these vehicles, together with their arms, have been arrested and they are in our custody. Olayira bakulira bakyala mu DP, bakulembedwamu amyuka Ssaabawandiisi wa DP, Oweekitiibwa Christine Mugerwa Kasule, balaze obwennyamivu olw'engeri bannayuganda naddala bavubuka gye babuzibwawo. Satu, zoka, a gavumenti efulumiza alipoota ku kiwamba bantu. Tulina okulekerawo okukwata abantu nga twesigamye ku mbeera ey'ebyobufuzi era n'okulaba nti nno bannayuganda bwe baba nga bazizza emisango mu kifo ky'okuwamba abawambe babakwate mu ngeri ng'amateeka bwe galagira. Era tugamba nti gavumenti bw'eneeba tevuddeeyo ku mbeera eno etawaanya eddembe ly'abantu ery'obwebange singa abakyala ate nga bakimanye nti nno tuli ebitundu 5-2 ku buli 10 tujja kuba tulina okukolawo ekiraga obutali bumativu tuyinza okutambula ne twekalakaasa nga tugenda okulaba nti abantu baffe bafuna obwenkanya. Bano bagamba nti okuva kakikoko ebyokulonda lwekalangirya kakuyege w'akalulu akawedde abakulembeze b'oludda oluvuganya ab'enjawulo baatulugunyizibwa era bangi batandise n'okwekukuma. Tulowooza nti tuyina okukwatagana nga bannayuganda twogereganye tulabe nti nno tusobola okutereeza eggwanga lyaffe nga tutereeza enjatika zonna ezaaliwo mu musingi nga tuzimba eggwanga lyaffe. Ndoza musomye mawulire Dr. Sera Nyanzi takyali mu Uganda agenze e Nairobi ensonga za zibawadde